Yes, Red Zone TV kuoli, webali kubango chago berira, yonajyo sinzira kubanga jyotula vila choko la chamtawana nyo, guatambula na fe kumikutu, ejenja ulo, ngakatuliku Red Zone TV, omukutu, gagade, hatana wa kubango gusubscribe inga ko, simanyi chogenda kubira ngo misinga. Sokati, subscribe inga, okwate kukade, aka notification, ogenda kuba to missinga nsonga yonna. Nawe yamale doku subscribe inga, nja kusaba ogende mu comment section teka mu obubaka otubulire ensonga ze tuba tutaddeyo nga gwe bwoba ozirabye. Omukulu amanyiddwa nga Ibrahim Ssemujju Nganda ali omu ku bannabyabufuzi ababadde abaamaanyi ennyo mu ggwanga Uganda, naddala ku ludda olwa opposition. Ali omu ku bantu ngenda kuwa ebigambo awo wansi ebya Ssemujju Nganda byayogedde ku nsonga ezigenda maaso ez'okusayininga ku kigambo ekya obuli bw'enguzi. Babuuzizza Ssemujju Nganda, ebbanga lyonna omaze nga bannayuganda obasomera obuli bw'enguzi obuli mu State House, Museveni ne famire ye ssente ze baspending ezandibadde ez'omuwi w'omusolo z'ogamba nti oluusi zisusse we zandikomye, wabula ate baleese petition egenda okubanga ego erwanyisa obuli bw'enguzi obuli mu parliament, parliament gy'otuulamu, wabula amatu ogabisse ogamanze ebyo sijja bikola, sijja kusayininga ku petition eyo kubanga ekisooka mpuuga muganda munnange. Ezimu ku nsonga zeyogedde ndowooza akatambi ako mwakawulidde oba mwakalabye bwe mbanga sikoze ensobi. Ssemujju Nganda yagambye ezimu ku nsonga lwaki tagenda kusayininga, njagala mpulirize bulungi nnyo, ngenda kuwa akatambi awo owulirize ebigambo byagenda okubanga ddamu nga bamubuuza ku nsonga eno. Ssemujju Nganda yagambye nti sisobola kusayininga nga nze Ssemujju ng'oli ye mpuuga, omusajja muganda munnange mulwanyise. Omusajja yamubuuzizza ekibuuzo ti, naye Ssemujju Nganda, Museveni gw'obadde ogamba nga nti asaasaanya ssente y'omuwi w'omusolo, Museveni ssente abadde nga azisaasaanya oluusi ku bafamire members, abadde nga asaasaanya ssente ezo nga bambi ayamba bafamire ye, kati gwe bw'ogamba nti tojja kuvaamu Mathias Mpuuga, tojja muvaamu muganda munno, kati bw'owulira ku Mathias Mpuuga ne Museveni bw'atyo bw'awulira ku mukyala we nga muspendingirako ssente oba zaamuwi wa musolo, ebbanga lyonna ly'omaze Ssemujju Nganda ng'olwanyisa Museveni n'obuli bw'enguzi bw'obadde ng'ogamba, kitegeeza bw'obanga Mathias Mpuuga omulese olw'okubeera nti mukwano gwo, ekyo kitegeeza butegeeza ti ne Museveni muveeko, ne Museveni toddamu kumulangira nguzi ssente kuzispendingira ku bafamire ye, kubanga naawe gw'owulira ku w'oluganda lwo Mathias Mpuuga naye bw'awulira ku bafamire ye nga mubagamba nga mumugamba mbu abaspendingirako ssente nnyingi nnyo, ayonona ssente z'omuwi w'omusolo nga bw'obadde obyogera ku Oweekitiibwa Mathias Mpuuga, kati naawe bikutuuseeko, I mean bw'obadde obyogera ku Museveni kati naawe kikutuuseeko ku Mathias Mpuuga, genda oteeke omukono gwo ku petition egoba ba commissioners mu paalamenti. Wulira Ssemujju Nganda bwe yayogedde, nzije tubeere nga tweyongerayo. Ssemujju Nganda obw'owulira ku Mpuuga ne Museveni bw'abeera ku muganda we ne ku b'oluganda lwe nga mubagambye nti ab'oluganda lwe baakoze kino ne kino, nti lwaki olowooza nti ye Museveni tafunamu kafanzanyi kaga nti owaayo ono muganda wange? Censure motion sekikuwa anoonya emikono 17 bw'agiweza nga tugenda mu paalamenti nga anoonya hafu ya paalamenti. Si nze nsalawo begende mu maaso oba tegenda mu maaso. Museveni bye tumuvunaana tubimuvunaana as a chief executive. In fact, olumu ate ne Museveni si yaba alina okutekinga action kujjako bw'aba nga yalonze abantu. Bw'aba yalonze abantu, obuvunaanyizibwa yaba alina okutekinga action. Eky'obuntu ky'ova olaba ne mu mateeka tebakukkiriza kukozesa baaluganda. Kubanga era bakimanyi bulungi mu standing orders za public service kya butonde tuwawe muno omu akimuza nga takimanyi public service standing order paalamenti awo twalina sergeant at arms n'awasa omukyala ng'akola mu paalamenti ng'ali mu department ye nebamugamba omu kumwe must resign era omukyala naresign nga n'agenda owooluganda w'omu public service tokkiriza kumusupervisinga bw'omuleeta okumusupervisinga obeera okoze ensobi. So kya Museveni saagala abantu baagale kukikompyaringa na kino tebifaanagana, okuddira mukyala wo n'omuwa obwa minisita n'oddira muganda wo batabani bo n'ani n'obajuza gavumenti, it's completely different. Eno kesi Ssemujju ne bw'atasayininga esobola ogenda mu maaso, ena waagistoppinga singa nze mbadde sorry responsible
walingenti haa you must take action nienzi nkugami ngomu ramuzi wabera kupano nti chino I have excused myself hebyo byabadde bigambo bya honalebo Ibrahim Ssemujju Nganda nga ategeeza ensonga ze yategeezeza nga bwamuwulidde nga bamubuuza ekibuuzo nti obadde ng'ogamba Ssemujju Nganda obadde ng'ogamba nti Museveni asaasaanya ssente z'omuwi w'omusolo azisaasaanyiza kuba famire ye kakati gwe oli omu ku bana ababaka abakalambidde abasimbye Nakakongo nga bo bagamba ffe tetujja kusayininga kiteeso kigenda kuba nga kijja Mpuuga mu ofiisi ey'obwa komishona jukira bakomishonazi bali bana kuliko Mathias Mpuuga Nsamba yewa milioni 5 kuliko Solomon Sirwanyi yewa milioni 4 kuliko Esther Afoyochani yewa milioni 4 kuliko Prose Akampulira naye yewa milioni 4 na ye bano bonna Ssemujju Nganda Babedi Bwanika ba Joyce Baagala ba Meda Dubega Seggona ba bonna bonna be wawulidde abagambye nti tebagenda kusayininga eteeka balinga abagamba nti kuba komishona bagobako Mpuuga yekka era bw'osinziira ku bigambo bye boogera bakulowoozesa nti kirabika singa Mpuuga tabaddeeko oboolyawo bandibadde baasayininga dda wabula engeri gye kiri nti kuliko Mpuuga muganda munnaabwe tebagenda kubeera nga basayininga kakati wano bannayuganda bwe basinze okujja ebibuuzo nange ne njagala ensonga eno tubeere nga tugireeta obeere nga yonna gy'osinziira okubanga gy'olabira omukuto gwa Radio TV era gy'ogenda okusinziira okubeera nga naawe at least ogoberera ebigenda mu maaso ensonga zibeere nga zitukwatako ffenna ensonga obeere nga oziwulirizayo ffenna oziwuliriza wamu naffe eyo gy'osinziira okubanga gy'otulabira Ssemujju Nganda bwe bamubuuziza oba bwe bamugambye ku nsonga y'okubeera ng'ateeka omukono ku kiwandiiko ku petition engeri gye yali yakitinzeemu engeri gy'ali yakitingamu gy'alaga nti Mpuuga muganda munnange sisobola kubeera nga muteerako omukono ku kiwandiiko ekigenda okuba nga kimugoba mu paalamenti jjukira bino byonna tubyogera waliyo Honorable Muhammad Nsereko ono nga naye yategeeza nti aa nze Nsereko ow'ekkobe oli ye Kyagulanyi oli ye Mpuuga oba waaki oba wangabi sisobola kubeera nga nkola ekyo kitegeeza nze ow'ekkobe nze nwana ow'engabi abeera wa kkobe bwe yagambye bwe mbaseerabidde naye nga beerabidde abantu bano nti ne Kyagulanyi erinnya lye bafulumya si mu kyotala si mu na Kenya si mu Tanzania wabula ne Kyagulanyi babadde nga bamulwana ennamba esinga obungi ku bano nga naye muganda munnaabwe okusinziira ku bigambo bya bannayuganda bagamba kirabika mmwe n'akabinja kammwe kano kandiba nga kalabika kayina mission zekabadde nga kazannya nga kati we twogerera kirabika mission ezo zitandise okubeera nga ziggwa butaka yemu ku nsonga lwaki abamu bakalambidde bagamba tetujja kusayininga ku kino abamu batandise okwebuzaabuza bagamba tujja kusayininga naye tebalabikako abalala basayininze twakuwadde lisiti olunaku olwajjo ey'ababaka abatanaba kubanga basayininga kakasa bwebanga babaddeko ku Radio TV wabiwulidde bulungi nnyo ebyo byowulidde bibadde bigambo bya Ibrahim Ssemujju Nganda ku muganda we nga bwe yatugambye nti Mathias Mpuuga muganda munne tasobola kubeera ng'akikola kakati ebyenguzi birabika bivudde mu kulwanyisa enguzi bizze mu kubeera nti tulwana baaluganda okusinziira ku Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda ne Honorable Muhammad Nsereko bwe batyo bwe baayogedde bwe bali kubanga okyagoberera yonna gy'osinziira okubanga gy'otulabira ky'okola kya mutawaana nnyo atanaba kubanga osubscribinga kirira nsawolaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kadeka notification tubeere nga tutambula ffenna ffenna.